Omugombola ya Mumyuka Nakifuma bakedde embuga mu lubiri e Mmengo mu nteekateeka y'okuleeta amakula. Bano bakulembeddwamu omwami wa Kabaka akulembera eggombolola eno, Angela Namugambe Musoke. Bw'abadde abatikkula amakula ga Beene, Katikkiro w'ebyalo omukungu Moses Luutu alaze obwennyamivu olw'engeri abantu ba Kabaka gye bawambibwamu n'okutulugunyizibwamu olw'abantu baabwe ne basigala mu maziga awatali kuyambibwa. Awanjagidde gavumenti okusalira ekizibu kino amagezi ng'ekiwundu tekinnasamba ddagala. Ebintu by'okuwamba abantu bitujjukiza ebintu bingi era bitweraliikiriza, ne bannakyaggwe beeraliikirira mu kiseera kino n'eggwanga lyonna okutwalira awamu. N'ekyo tusaba gavumenti, abantu abalina emisango bavunaanibwe mu lwatu, naye abantu baggwemu okweraliikirira n'okutya. Omukungu Luutu era akubiriza abaami ba Kabaka bulijjo okubeera abasaale mu kwetaba mu buli nteekateeka y'Obwakabaka ate n'okufuba okugibunyisa mu bantu be. Mmwe liiso lya Kabaka, mmwe matu ga Kabaka, mmwe bigere bye, mmwe engalo ze. Ekitundu ky'omubiri ekimu bwe kigaana okukola, ebirala byonna biba bigaanyi. N'olwekyo omwami ow'omuluka, omwami omutongole, njagala okwongera okubajjukiza okulaba nti mwenyigira mu nteekateeka z'Obwakabaka zonna. Ku mukolo guno omwami w'eggombola ya Mumyuka Nakifuma, Angela Namugambe, ategeezezza nti enkuba ebadde efuddemu ensangi zino teyabalekera kantu konna, yayonoona emmere nga n'abamu tebasigaza webeegeka luba. Ate enkuba bw'egenze okutonnya ne tutandika kwebuuza nti yeetonnyedde ki, kubanga teyaleka bitooke waggulu. Abaali basimbye ebijanjaalo mukoka bweyajja byonna yakulugusa bikuse, omuzira nagwo ne gukuba bye gukubye kwegamba. Ate twali tukuuma nkuba naye yagenda okujja n'ebambula amasomero n'ebitawulizi byaffe bibiri n'ebibambula kwegamba, ne tukosebwa mu ngeri bw'etyo n'abatuuze nga mukaaga nyumba zaabwe zaabambuka. Bannakyaggwe bawerekeddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo mu gavumenti eyawakati ne bannaddiini, era bano batubuulidde nti ng'abakulembeze basaanye okubeera ekyokulabirako eri abalala, naddala okwenyigira mu nteekateeka z'Obwakabaka zonna. Ng'abakulembeze tetujja kukolera wamu buli ekigenda mu maaso nga kikwatagana ne Buganda ate nga tuva mu Buganda, ekyo tujja kuyiwawo omubiri. Emba nayiseeyo mu bukulembeze obwa gavumenti yaffe eyawakati tekitegeeza nti ate abya Mmengo tubisuula mu guluka. Tuteekwa okufaayo kubanga kino kya bya nnono. Bano bakiise embuga n'ebintu eby'enjawulo okuli emmere, ebibala, ebisolo n'ebirala bingi. Doreen Nakagiri, BBC.